Tusinzira Kampala Uganda kubanga tuliziganya na mujeba lokoje mukwasaganya kansubire muri bulungi muri mutya obulamu tambula mutya mauri agatali malunji agatawo mya nakabulu walu obutambi obalanso okufulumira okuve Tanzania wano ngabolekera engeri jebali mukutya Tanzania eno yemu kunsi ezisinzo kwata coronavirus eno mungeri yekisagirize olwendowooza z'omukulembeze wa omukulu Pombe Magufuli n'embeera ze ng'omuntu ebintu abikutte ekisaagirize bwatyo tabitaddeeko nnyo maanyi nti wetwogera kati ekintu kya blowing yalwawo nnyo okuggalawo ensi okuteekako restrictions ekyo nekyabika ng'omusajja alina abalwadde 48 currently abakabufuna abakafa 16 yuno n'abawonye we bali abatontono naye nga rate abantu omuwendo kwe gweyongerera mungi nnyo okusinga rate kwe bawonera n'okusinga you know kugamba chichibi nye chili Tanzania wetogerea worldimeter chitonge chimu kubitongole chikola kubiyo kubala abalwadde n'abafudde n'abawonye mu nsi yonna kiraga nti Tanzania bali bina chinana currently wenjogerera busogeno kuziba kaongezi nga bayongeddeko obanga bakendeddeko chitegeera so these are not finals bye banjogera mambi ogera mukaddako wenkoledde survey yange kitegeeza so kwitele chikabiri omwene nokuchuka bino sibye binkarakalira ngabira gando mwendo kulia osofa na je abagasomera mubasa batugamba mbu e Tanzania abalwadde banji n'abafa banji okusinga bano world meter bemanyi nti abalwadde bwatula nnyo munda bwayalula people are dying every day ekirala Pombe Magufuli abadde mukambwe ennyo eri bannamawulire nga tayagala bannamawulire ba reporting cases ze Tanzania era ne TV ne radios zeyaletera okwetonda bwe zaagezaako nnyo okwogera ku kintu kya coronavirus kino yabagamba mwetonde mangu so ne betonda nga buli luvannyuma lw'essaawa kakala nga alina okuyita ku TV ne radio nti bannange nze gunne twetonda ku lw'okwogera kino so nekibanga abantu bafugiramu eyo embeera etategerekeka nekibiranga obulwadde buno yabulanga obwokusaaga n'abulooza nti wa sitaani n'agamba mbu ajja kuwonya wange ajjakkiriza mu Katonda bambi ekintu nekimusukkako kati ali wali mkuya nabuyani kinono kyalese n'obutakkaanya bulungi wakati waabwe bangaba East African Presidency ngabano Kagame Presido Kaguta ne Kenyatta bala babafubye naye nga tebala munnaabo omulala ali mu kuuza embeya ebintu abirabanga ebyolwali ebintu abirabanga yakisaagirize so scenario zwezityo kakati batugambye n'obutayimu kubenda byeko nga they are buried at night abafa beyongedde bafiira kumukumu ate baziika kiro ekibazise kiro tebaagala bantu kulaba mirambo giyitiridde mingi ejja kuluna n'okwogera okutiisa eggwanga era okuziika kutenga pulesi ennaku zino mu bukiro e Tanzania wano olw'embeera ekozeeki etabuze so mu ngeri okusabira bannaffe abali TZD awo amanyi bannayuganda bangi muli Tanzania mukolerayo so mu ngeri musabire bannamu abali TZ because mu mutuka mwene embeera nga okuziika baziika kiro then guba gususewo omulamuzi ekyo nikiba kitabuse butabusi actually kyekyo nze baso Emmanuel tubeera kuleta okwanga tukutuusaako byoyita kubanga omanya.